bagamba nti okutambula kulaba. Naye Uganda nsingagga erimu ebyewuunyisa ntoko byomanyi ne byobadde tonnazuula omuzungu kyava agituuma ekkula lya Africa. Oluyitibwa soroti okwava erinnya eryawuutikira ekitundu kyaffe kyonna kyuka bukyose otunule gy'okubya amabega kuba okuva edda nga buli gy'obeera olulengera lugulumidde okukira byonna kale yesawa tugeko waggulu ku lusozi tuwummuleko anti era isoroti emololo epal oguba otukidde ekibangirizi ekiwerako ogugulumidde waggulu kw'otuula n'ofukamiza byonna ebikwetoolodde eteriyone ejai edene oyamize miti n'omuddo ku kala gyerino ne gutinta oyo omutonzi agufukirira ebyokulya ne gutakala ebbanga lyonna Dunda yaddira mu mpataanya z'amayinja mu yasettonde ly'otuzzi ebimera bino kwe bijja obulamu yo buli kadde obisanga bitendereza oyo agabirira abatalina amataba bwe gajja ne gaba kulubya musisira abagoyagoya kale nne mitawaana ng'ekyo weesiimye togirina Uganda togirina z'amayinja gano embuzi mwe zisiiba nga zeegiriisa ziwalampa n'awalema abangi okutuuka so nga n'ezimu ozisanga eyo ku ntikko nga zitodde zidalya ziraba zibuuka ziva muno zidda muli katutinetine tuddeyo eri wansi gye twalese munnaffe oli tunaamunyumiza ebirungi bye tulabye yalama noi noi katonda ye yasimba ebyaffe byajjawo ebityo nga bigereke wano kubukedde TV tusazeewo okugikulambuza okuva ku nsalo okutuuka ku nsalo muggulire lye tutuumye Uganda Zaabu buli lwa mukaaga mugataliiko nfuufu tulambule ffenna